fine omulungi yakategatako program music kusomero era nga tambula bwetu ti mpolampola tusose netubawo ku buyimba obwakabyo nyimba ennungi omwe mujjudde n'oluyimba oluwana taata ne maama zijjukira sometime back toilet esomero netwogera ku baana nga abaana bagamba baagala nnyo bamaama bannange nkomyewo okubategeeza nti ate bataata omulimu gwe bakoze musufu nnyo bataata bakola omulimu ogw'amaanyi okufuba okulaba nga banoonya ssente ne baweerera abaana ngaze ne baweerera abaana ne bababuulirira awe ntwalira omukisa guno okubuuza kuba single parents naddala single fathers ng'olina omwana wo w'obuwala onoonya n'ebyomubuulirira omugambe nti bannange emyaka gino tokola kino nekino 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 bikyakaluubiridde mukama katonda ajja kuyamba ba single mothers mugamba mutya era nammwe mbasabira mukama bateremu obwangu music kusomero bwetu bwetambula amanye nze school princess Debbie Nasanga era nga last week nabasuubiza nti na surprise yamwe week eno mbaletedde MDD owakabi twafulumyeko netugenda ku ssomero netulaba abaana nga baperforming ebintu ebirungi abaana bayimba abaana bazina abaana abaana kye bataakoze tekiriiyo ate njawo kutegeeza nti baazannya emizannyo emirungi nga nkusaba wotudde wonna akalira obeere ng'ofuna ekyokuyiga mu mizannyo gino ofune ekyokuyiga mu nnyimba zaabwe ofune ekyokuyiga mu MDD ono tutunuyira kutumbula bitone by'abaana saako neko curricular activities omwana agenda okufuluma amasomero nga munnange all around wonna wonna asobola okuyita mu nsi eno bulungi nyumira nkomawo.